Netera buno buchafu nabaki. Wano mwakazeewo okufuulirawo ddala kasasiro. Bannange okujjako nawe okeera okuyomba. Gwe muno tuba tubikuŋŋaanyizaawo empewo n'ebifuwa n'ebisaasaanya. Naye nga wano birina okubeera. Just tubadde tubitadde omusana gubiiteko tubyokye. Ne twerabira ng'abantu. Wabula buno obucaafu bwammwe nze sigenda kubusobola. Ezo ttooyi temusobola kuzirongoosa. Mulinda nze nzibalongooseze. Wabula ate kye ekiyigo oyinza okulowooza mbizi ze zinaabiramu. Wakedde ng'oyagala kufuna gw'ovuma. Krosi twogeze amazima. Ddi lwe wali osanze ttooyi ezo nga nkyafu? Ompita musiru. Wano obukazi bwammwe paadi bwe zisuula ku ttooyi. Lwaki tembugamba ne bulongoosa? Oba munyumira bunyumizi kulya? Kati gwe kikuyombya kirala. Olaba otandise n'okuwaayiriza. Kasasiro tugenda kumuggyawo, ekyo nakyo kiveewo. Mwanguwe. Saagala kudda musangewo. Mama, kuyafaji. Buba lyeri musumbuwa. Buba? Asenga awubira kwana. Anneegwanyiza katuuli kyakola akikozesa busungu. Gwe mani, bulijjo oyagala pulose. Nkugambye anneegwanyiza ki ky'otategedde awo? Ne tofaayo, nze namugambiddeyo siina kye mwagaza. Ne mugamba ayagalemu gwe kuba gwamwetaaga. Ye by the way, Benjamin aliwo mbadde manyi ali mmanju. Simanyi, kasita muntu mukulu. Neggulo tebayogedde mu bulungi naye. Wabadde ng'amulangira. Ndenga amulangira, ye amanyi engeri gye yakituttemu. Kuba naye nga gennamugaye ge mazima kati oba yabijje mu busungu obuzibu bwe. Naye gwe ky'oba omanyi ekyokuba nti yankosezza n'ankwata mu biwundu ekyo ajja kisasulira. Kusuubira okuba ng'ebyo wabyesonyiye. Gwe linda. Nyabo bulijjo oyagala andi. Ate gwe ebyo bijjawo. Ati wadolooza nti sijja kubitegeera. Ebyo bigambo byo. Nali manyi nti weeraga ng'oyagala basajja kiraasi ziri. Kombe bulijjo oli waalayisi. Lwaki omalamu amaala? Naye mazima ddala kiki ekikwesibyako? Ande nga nze ande buli kimu kyalina nkikusamu emirundi 3. Gwe omanyi oba oyina bikolokomba. Gwe toli wa kilaasi yange. Ate saagala weerabire. Ti nze ndi mukamaawo. Kale ebintu biveeko. Saba nyambeko ku mmere. Eyo gy'oli mu kufumba ngenda kuba nsasula. Wabula kasajja gwe omanyiira. Ku by'omumanyidde byonna, mukati osaba buyambi gye ndi. Naawe bibadde byakusaaga. Kusaaga nga bw'omanyiira. Wabula oswadde. Kubira kwabo abawala bwe zooleeta wano. Bajje bakufumbire. Naye nze nno nakyuka. Leka kuleeta ebyo biri eby'eddanga ne maama we akyali. Jjukira ebiseera ebyo wali weeraga nga toyogera na muntu yenna. Ate jjukira nange nali nkutya. Naye gwe ky'omanya nti nze nali nkumatira.
Ssebo, oyinza okundaba ng'abawala bano abalala bojja oleeta wano. Naye ssebo nze simanyiirwa. Nze ndi wanjawulo. Simala galimbibwalimbibwa just like that. Naye ge nkugamba ge mazima. Just lwakuba nti gwe omutima gwo guli walala. Pulose kankubuuza. Kiki ekikumenyesa n'omutima ng'omuntu wakwagala ndiwo? Kale lekera awo. Kati sigenda kugikuwa. Ndabe bw'oneeragajjalira n'ofiira mu nnyumba omwo. Hello? Olivia. Wakomye oti? Kulikayo. Di, leero. Essaawa zino ndi ku mulimu. Munda eno gwakyawunye ennyonyi. Onaasobola enfuufu y'eno. Okay. Kale ogenda kufuna ogenda kugenda nsala ndoozayo okyajjukirayo. Wabula kati kyeki twalisi mu lunaku ekisobola okugezaako omuggyako ebirowoozo. Okussako ekyo kyali. Yakatula butuufu kalina n'eddalu. Kamanyo sekabuka. Olw'okuba kataddeko headphones kawuliriza music. Kati baatuuka okuli ono yajja afuke ku byokunywa. Bw'amala ofuka kati ajjuzeewo. Aba ateekawo oli n'ayagala ogitwala n'addamu n'afuka. Hey, Susan. Gasiya tomanyiira. Lucas, mukwano gwa Benjamin. Abaali wano ono Omujamaika Ate ku nsonga ki? kati ssebo nakuwulidde ng'oyingira wabadde ovaawa. Simanyi Okimanyi bwentandika. nti kati wano wendi siina bazadde Awedda ndi wano neebuuza oba nkugambe oba mbireke. okuva twasembayo okwogera Manyi engeri gy'oyagalamu Benjamin. mbadde ndowooza nti oba Naye nze ndaba si ye musajja omutuufu lwandibadde omalirako obudde bwo. kyamagero kyokka kyekisobola otereeza amaaso gange. Wabadde olazeewo Nkimanyi. Y'ensonga lwaki njagala nkubuulira amazima. olwakabaka nabadde ngezi okulaba Nti oli si ye ggwe muwala gw'ayagala. Just gw'ali mu kweyambisa. batandika mpola. Baby steps. Hello? Ekizibu ekimu Susan. kubanga oli muzibe tosobola kulaba bwefaanana kisobola kukiika akadakyali. Kubanga nfaayo gy'oli. Wabadde Susan, olazeewo kibadde kinnumiriza okumala ebbanga. Kyovula nsazeewo leero nkigambe. olwakabaka nabadde ngezi okulaba. Awo at least nno otandise okudda engo. Hello? Susan. Batandika mpola. Baby steps. Hello? Ekizibu ekimu kubanga oli muzibe tosobola kulaba bwefaanana kisobola kukiika akadakyali. Ekyo nakyo kiwedde. Baby steps. Benjamin ojja kwejjusa ekyakunkubisizza. Agambye ssebo mu tulina okujaguza olw'okuba kati atandise okufunamu ak'obuntu. Kirabika saazaalibwa ku njala. Olivia. Nasanyusa okulaba. Bannange.